This program is rated 16. Parental guidance is advised. Everybody that I'll be having a conversation with today actually works on you when you come here. Boba zeku spectra, beba no, beba kola ko, beba kunyonyogera, beba kuwaka hair massage, no dayeka, honey nakugama, nongama, please, I am tired. Ngagoma nyinti, you go to the salon and you are sorted. It's not sorted, yo jolo woza banang. Katate mutani so kulo woze vyechi siru. Ne mwemu gena mu massage parlors, ne musaba happy ending. No gena mu saluni, lwakubo mwana wabandi, ya kuwa deka head massage after they've given you a haircut, no muwe number. Oyaga lomu meeting after. Bona gena mu saluni kumi, onawe bakane ba mesusi kumi, rochite mwe kutemuka kana rochite mwesalako rwacha bana mubajja ku mirimu jabwe ne mubabuzabuza atena bano rwachi bagaba more than they should give your experience in the salon, their experience working on people on the of the opposite sex, yeah, at Spectra Salon and Spa here in Golobi. That's what the conversation is going to be about. If you have any experience nga wajako musaruni omwana omukazi nakuteka ku bere nga libuguma ngeri ateriye wakali nyogoga no gamba kakacho bani na papa kati noberango okoma wo kuja musaruni buli anviri kasaka fuira ko bwe kati buli wo kubira omwami every week abera musaruni ali musaruni goloza ze kusala anviri. Hey mbasasede, welcome to the show. No, what did he say? Thank you. Thank you, Mary. First of all, I have to give him credit. He does my nails every time I come here. And I have not had nails done that good. Can't you see the Murugana who are single to get a whole engine and walk away? Never if Sima. So, what about you? Amanya Gom. Amanya Zem Tavas Jackson. Social media, WhatsApp, Facebook, Hassan Muta. La Salaomba Wecho. Tata Joero, Tata Jojo, Tata Justin. Jojozo, na bulimwana itiwa je wange. Na yenge vya dala, bali mukaga, vivange. Na hiyo ya Gala TV. Na vya siku muzi za vyo na wese seti. Ha, nida, ilo intro. Nii. Eh, kani njagala, ilo intro, kati njagala ima mpise jimpite ya waga. Yes, tata joe na yoyo. Mbaba toli wanovo kula mwini mchomura? Mbaba siri wanombera ofu wa kubiri. Nila yuka business kangeyo. Ndeje, mpumula umula moko, na mbira mungu nangi, na kwa saka, nangi na jembali ibitavu. Na kwa saba mami? Aa, kati nuka mkubuli burufu nuvuna izuwa. Ya kazo vyeso nyua. Haika stoba ango ina guowa, na kuta. Ne, babili basatu, baku mbala. Waleza kazi ndalo, simani na kumanya babili basatu wa kusadi. Wama, what's your name? My name is Amkoduma Momo. Momo Facebook, Momo WhatsApp, moreover. My job is I do pedicure and manicure. Pedicure and manicure. My off day, so I have my business layer. Buriomu na inaka side business. Yes, hey, yes. Kuvera ono chukushinti chumu. Echa geza basasura bulunji. Hey, boss wafi mulunji, atasasura bulunji, mubuna tituma. Wama wele za kazi ndalo Peshe. Peshe! Banange, let me introduce Peshe's to you. I can't even allow her. Peshe's does my hair, she does my makeup. Peshe, bagambe pita da vyo kula wama. Nemvi, lizawa kazi makeup. My name is Frank. Can call me Aseti. That's for outside the salon, eh? You get, I'm a servant of God, serving under Zoe Fellowship, yeah. And I'm a baba, of course. Abakazi veita ba sons of Prophet Mbonye. Yes. You are you daughters of Prophet Mbonye. No. There's nothing in the Bible like spiritual daughters. You get? It's spiritual sons. Why do I feel like... And now this is not the conversation. There's no controversy in that. Teddy. To sigale wetu inovera. Let's keep our lead. Amanya gang in Zekayongo Yunus Mahmoud. Ate a bali bali yuan pita ambassador K Young, stylist. Ndimukozi, Muspectra Saloon, nga stylist. Bwembera wabwere yo, bamu kuandika film.
abagalo zigula chokava na Facebook WhatsApp Kayongo Yunus Mahmoud kanga watch to tugamba mutula kubi katona nakwata nakugomolerako ogulabo bweguti no gutulako nota tugamba mu butufu kize buzimba de sinato kachogera ko Kare ekitufu kyennyini kyokola nga toli wano nga tujjeko firimu mbeera mu kuwandiika firimu nakutraining abaana waka aba waka nawe bweru muyinza okujja naye nkya training abaana bange ngoba training amuti mu firimu ezo kuziwandiika n'okuzi editinga yeah, it's a big plan. Sidimba. I'm the one. Nzenda soka. Nzenda soka okulangirira filimu zimu Uganda wona. Nzenda soka. Okuandika. Okulanga nti genda zizanya mu Uganda. Nzenda soka. Bakimanyi. Gocha ali muto. Era nga sinafulumyayo ya aka film akasoka nja kusoka kuito kalange nja kusoka kuito kalange sirimbye bwendo gera sifulumyangayo lokuba nti olugendo luwanvu so anyway guys join the conversation you have experience with a hairdresser waja musaluni nga walito chigendere de omwana mulenzi nakutandika omanyi bano ovanga ku muntu nga atulawo nga ye wakolera gwobo inobude ofunye time sawa musambo ezalancho gamenzala zino I have a wedding this weekend na yesi jaku sobola genda musaluni kanzi tell out aweno ngende musaluni bankole njala ku Friday ku matwa ku Saturday ku machange ndeba naze mu mangu enjala zitwala obudde ngoja ova ku muntu ye ngo mulimu gwe kati nga guno ogwaffe kana kalimu nga kayonjo ngatula butuzawo natandika kunyonyogera gomanya kalimu akayonjo kye kitegeeza natandika ono Jackson nakunyonyogera nakuwa massage namala massage nimutandika ebigere ebigere byabakazi bubato kimanya ebigere byabakazi birimu ennyonyogeze nyinji sibona Baja wano no banyonyogera nabera kusimu ye nyumiza tukiba tekuba kumunyonyogera ah boyo abasajja babalowoza anti bakazi babo baja mu saloni mbalo nao kati kino kigenderi abasajja bonna bali nayo muchala wo aze mu saloni okumukola ko enjala aze kufuna echo chaulira ntayagala kushoka ko nao nze che nasoma chimuku wayo muchala service umuchala we bwajja agenda kunyonyola chayagala njja kutunulira engalo ze Beziba nyimpi nyo bampanvu nyo muboze mtichinemu gaye nti chuya gala nganda tchigera kutewo kukujja mu kino okusinzira ku skin yo nengalozo then to collection na kino okusobola ofuna ekintu ekirungi kati ninokola okulaba nti bwe gwa mundu ko kusoso okujja ninokola okulaba nti mwawo tips bonna ade so ninokwa masaje ngandike afu Bemala nenzira wansi ku bigere era mba nino bikwata gento muwe ekintu kyabadde yaludde okufuna masajo ebigere bobikwata munga tobikutte mu ngeri romantic ajja kufuna enyogeze nebo okikwata ekigere obulungi ekyo ne waliwo okwata ekigere nga bw'okwata essimu eno nyonyiga anti oli ku mulimu Sicha kumala ganyiganyiga. Chigero chikwa. Atu ya gara kuletida mkazi vulu. Hello. Mkazi niti batu ya ambaka ina kuzuna mujia mwine simu yo. Bobe ila kusimu wako niganyiga simu yo. Nziri wansi nkwata ichigiri echo. Nchikwata kasezo wane nikate kwa wano. Obutoz wa unobugere nembu kwata kwa wano waguru. Kati nembu kubawa nti mungiri nga ninga suna kajita. Nga nawe rio nyumiru. Wala asene zoe zoe kwachi. Tuta alikubigere. Hey. Wala asene zoe zilaga. Aha. Nagamu kwa nukwa ama, mwite kwa nukusitako kuspektwa, ujakubu za momo, obobu za Jackson, akola bulungi, yampa de massage, kwa za abachala wa singa wa botula mu office, ebigere bikuwa. Katibu jane nkwa massage, sikenda kuwa wansi mchwatu waka, nkwa mpaka wano, eteka yutuwa gira kukoma wano, kuma vivi. Tulifena, eteka likoma wa, mavivi, nukwa massage. Kati omanyi, dinda kumomo, ngatuna munga. Omanyi kati echirunji choku ja wano, inti kati onamanye teka. Kati obuzibu bwa mvubuko ya tambula kucharo. Najo kusigenjala, ajakutu keno.
Kati oli kusimye wefu daweleza massage. Omusajja yagenda safari. Ya avuga trailer. Ya kamala yo weeks satu. Akavuka kazo kusigenjala. Tekako mye wano. Naye nawe wefu data wilanti kabuse chi. Kabuse ama vivi. No, omuntu bakwatako omanya nti katonda akutte wano ono akutte wano omukazi yenna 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 nze batandika okukola ebyo ebintu bcause obiwulireyo like bwoba otambudde oba oli muntu akusobawa nagamba ah mwana abaana bawo si bangu nga bakola enjala si kusipekitwa mbefu ebirala nagamba ah yatutta omukono mpaka ku kigambo bcause yongate wasufu ekigambo kirina enjala aye temutumanyira bwe batyo yakye kiri kye badoyogera kwa kalenzi kakwambuse kakwambuse omuntu omukulu ngo oyimu ku magezi ate omukyala mukyala owekitiibwa bwe kutuuka ku vivyo muga no please tosuka wawo abakyala balina ennyonta ngowa momo alinda amubuusa mavivi oliawo wooza mbu no please yakwekalatikambabule ba client mwina bali eyo tukola guno omulimu tugukola guno nyamusini tugukola fast tugwagala kitegeera so muntu client bwabaze ngomukolako ebigere osoka notunula enjala ze nomubuuza enjala zo nga mpanvu tuzikendezeeko yes nagamba tuzikendezeeko shape chini which shape kirungi okubuuza kubanga abantu abamu obeera ku simu ngaokutteko bwotyogenda okutulanga omuntu yakukegejjuddeko enjala zo zonna zimazeeko mumanyira kati bwosooka mubuuza shape bwomugamba tusaleko nozisala nokendezaako nozishape nomubuuza dena shape ki banaye tulina shapes zetukolamu enjala si zine zeere zeere zimukola bwe bati bwe bati bw'oba oyagala kukitegeera jangu wano ku speak fitter buuza who's momo who's Jackson tuli mu department emu tukola njala mu speak fitter salon tukubuuza tumala kuzishapinga then by the time yokumunaza kuno munaza ku bulungi sigamba buli omayagala ka masaji ako bali kabanja ati bagala masaji deno mubuza deno mubuza cho mubuza ko kiri kimu oyagala mu ka masaji oba ajagamba yes akali hard oba kali soft chiva jewel client nange ni nkola masaji masaji we nkola I know kuba limited yes according chendu mukukola si massage weru mu spa body massage for yeah. Body ano kuba limited atani no kuba wakuma kuma vivi as a po azichi ngo muntu yasome ekintu kiba kirungi nnyo omuntu okubanga yasomerera ekintu kikuba n'amateeka abagategeera. The reason why I'm asking these questions is I want you to get to know kati gw'omusajja alaba show buli omukazi gwo wakugamba nti agenze kola njala temubitegeera agenze kola njala bakazi bamala ssente oli eyo beera yomba ne basajja banno omutadde musajja muno mu motoka mwe mugenda kunywa mwenge mugenda kwesanyusamu naye gwe tubayi nti mukazi wo okola enjala zino ye kye kimusanyusa kati gw'olaba nga akumayira obudde first of all ekikazi ne kinsaba ssente ze enjala buli lunaku sente zenjala buli lunaku enjala bwatazisiga tabaawo liswata on this bana abasajja munabakazi ba mubawa ku sente bajje musaalo ntibakoleka enjala bulungi balabike bulungi okulabika bulungi kw'omukazi I think nviiri njala ka makeup is it bad no then ebyokwambala vijja oluvanyuma naye ngaebyo bizo ebisoose kwegamba okunyira tekuli mustani kati tumaze okutegeera omulimu ogw'enjala tujja kutegeera omulimu ogw'enviri tutegeere n'omulimu ogwaki ogw'okusala enviri ez'abasajja tumale tuyingire mu kintu kyennyininyininyini kye twagala okwogerako olwaleero what are the challenges of working on someone of the opposite sex nti ne bano bennyininyini baba bakola enjala bw'abanga ekiwala kize nga kinyirira n'okiwa masaji ovaawo ng'okyali kyekimu oba oba okyuseeko atikomewo.